omukazi nga ayagala kundya buli. I told the woman, asked the woman, mommy, you're a mother. At your age, me and Jali and I, we are your children. You can take us as your children. You can make you can allow us, you can find the middle ground. You understand? The woman couldn't even talk to, could look at me as if he was looking in faces. So when you gave her the 1.5 million, what did she say? Nothing. She just took the money and she was just looking like, at me like you're looking into faces, that Christian woman. Babi, Uganda jude bafere, muri basiru nyo, you are very stupid. Re. Nenga Uganda jude abantu abasiru abanaku, ateje yalika bazaddebe. Ne baganda be, ne famire ye. Nata basitula, batu waleri mu bagagga. Yabalika mufa abatategeera. Jali yali kozesa angeji, eriyo kwaliyo zimbira. Jali yali kulowooza nti, era waba yogera omulaba, oluzungu every time. Hey, now you see this very stupid, very helpless. Jali yakubwongo bwamanyi nti okumanya oluzungu. Ye kikola omuntu oba omugezi. Era jali yanze buli wandaba ebbanga lyonna lyembadde w'amanyi nze omu ku basiru abasembayo mu dduniya eno. Andabira ddala nga fala ataasoma. Jali ya thinks I can't construct any right statement in English. But that is the right statement you have just Jali constructed thinks right now. I'm the most stupid guy ever on this planet Earth. Thanks to Jaria. Walaba mukunja lerayo gedo oluzungu nga luli mutese ezintufu. I wanted, if these people want to prove that some people can really do different things, let one day happen and they bring Jaria, let them put her there. I sit somewhere on the same panel. Let us start discussing different matters. Whatever I'm saying, I get it from, I just quote her, whatever she said. Now, if you reach to that extent of going for prostitution, please stop blaming other people. They are also struggling just like the way you struggled. Stop calling us fools. If we are fools, leave us. Okay. Those men who used it to buy you, you may find some men, if they found you when you're not sweet, you are even dry. Have we ever seen any man coming over social media saying that Jalia was dry? Are you perfect in everything? Stop putting us on pressure. Just 4 days you're in Uganda, everyone, we can't even go to toilets. Stop. Let enough be enough. That is enough. Stop intimidating us. Stop putting us on pressure. The pleasure of Museveni is enough for us. We accepted Museveni to rule us the way he wants. These people have it's the only pressure you can take. It is the only pleasure that we can stay with. Okay. In Nansana, they are breaking down people's houses, doing every sort of work. Why don't you go to Nansana and save those people? You're making noise that I helped Bruno K. Mukunja, Kasuku. Does Kasuku still need much help if we compare Kasuku with the people in Nansa and Rubiji, whose houses were broken down? Okay. Stop it. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ya zenja ulo. Entekiteko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikulako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality Wakiso district. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-993 Tufunda ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9-5 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp
namba zange zozola bakusikuliniyo izo final channel b in the no ngabuli jo tubera okubanga to updates ezenja olo okusinzira ku bichi ebitambula mu gwanga Uganda onako olwalero ndi ne muto wange mukunja banga libadde dene dene nga twebuzeeko wadde tuba twewuliza kwalo naye oluusi tetubadde tugenda kubeera mu kamera naye olunaku olwalero badde nina okuleeta mu kamera olw'ensonga nti ensasa gye mwasitudde simanyi oba kwabadde kwerwanako oba kwabadde kusaanyawo naye sooka obuuza abakulaba kuda final channel tulabe abatulaba banaye tuli mu kkubo tujja temupowa muwanike fulaga tujja alisigala mama kagwa keke tonye talitolya mulukwe bamaze babuzaako mwana ekintu kyeggaali kino tulesa osobola okunkubako ku ggaali awo ogikubako waggulu waggulu waki ondeetedde eggaali jesi onkubidde nga ndi ku kitebe kati ngaate wenfulumayo mba siddayo weyongerayo eggaali erina okugenda byakyusemu abantu abo mba nabo bakyali bange ettaano tubeera ba mirembe nnyo naye kati nina ekintu kye nalabye n'abagagga balabika baatabuse omuntu bw'atandika okuggulako olutalo ng'omulabi abyanoonya ku nsi byonna yabifuna ate n'omulanga akufuukidde ekizibu ggwe atanafunako yadde kwota y'ebyo by'alina bwe lemu olina okwebeereramu ng'obudde bukyali okwebeerera mukunja embeera eno yatandika etya yajalira walda ye jalira walda nze namumanyira ku ggwe yes big brand ku YouTube biki naye omanyi osobola okubeera nga ne miliyoni basubscribe miliyoni kumi nga naye waliyo oyo omu atakumanyi fe okujja mu bulamu bwaffe okuwulira erinnya jalira walda aga katonda nalitandikira ku ggwe jali yakusanga ddi era embeera eno gye mulimu etandika etya jali awalo danga tetunnagenda n'eyo nze byonna kati byendabye n'abantu bye bali okulaba twebaze bwebaza nnyo katonda nti jaliya yaloko mulokole ne maama we mulokole ne famire yonna ndokole nabadde awo n'enkubi akafaananyi naawe atulaba ku byakafaananyi jaliya bw'aba tujoonyesa bw'ati nga mulokole katonda gwe yawa n'afuna ffenna bye tulootako bannange singa teyali mulokole kati ate bano abantu bakaaba balaba jaliya kati ate tebatuukangako ku maama wa jaliya kati nze ate ne maama wa jaliya namulozaako kyovula banadde saagala jaliya muyingira mukka wansi nayagadde mukomeekome nkube bagamba kuba ku mabbali kuba kungulu njagala muyita wano ku mabbali kungulu kuba mu byonna bye mba njogera mulimu kali ake akasigalayo nti yanyambako okategedde omuntu yenna buli wabanga yanyambako mu lugendo lw'obulamu muwanyi ekitiibwa bwe mba mwogerako naye bano abaka abajaliya tebafeesinganga kaate ku maama we era oyinza obutanenya nnyo najaliya n'omanyi omutima gyagujja maama we nkugenze natuuka eri ebipande byakakande yebikwaniriza famire ya ddiini nnyo buli kyeyogera yesu yeebazibwe mukama yeebazibwe omukazi yandaga omutima gwa mukama katonda gwennyini omukazi yandaga lotaano omukazi oli akutunuulira erisa abula kuyoola akulye naye nga gwayagala ayoole ali enfukamidde wansi mpanisa emikono ku pevaazi zaabwe neetonda nga ndaba njatise yatise emimwa nzenna mpere wali olabyeko omu kati gwe wandabako nga ndi mulwadde nakulaba walabako omwana wa munno ng'agenda kufa omukazi omulokole yajja oyo maama jaliya ne mmuwa emiliyoni emu n'ekitundu nga mu mutima ninamu akalowoozo nti ayinza okunkwatibwa ekisana ng'amukonja genda twala ssente wejjanjabe ne mutwalira emiliyoni emu n'ekitundu n'agikwata nga mukalu bw'ati kazi omulokole oyo n'alinnya amadaala na jaliya yazimba kalina omanye emyaliiro nga olaba zino akeddiza e Kampala yenju gye yazimbira nnyina eri eyo mu bagagga teri banaku enemakindye gye tuba omukazi n'alinnya kalina n'ayambuka abalokole bafa abo abalokole abo ne baleeta waaliwo oyo mutabani we atasojja brother wa jali yadda ku jaliya ne wabaawo ne batuma oyo omuwala mukazi we gwe yakuba embaga gwe bayita Vivian gan bring the miric n'agenda aleete ekibankani ky'amata ng'enjala ennuma ng'obulwadde bunnuma abantu walira ku booda ng'ensi yonna enkomerera envuma nali ndowooza ekibaketi ky'amata bakitumiriza nze ne baleeta ennankani y'amata bwe bati ne bagiyisawo ne bagiwa embwa zaabwe enzungu embwa ne zinywa amata nga ndyawo nfukamidde ku peeva
nebanga mbateke mikono mubanga nenda ndi muchikomera chabwe mukonja ebintu byonyumya byanaku netu akala tumanyi byatandika bitya bitandika okwechya wanogamba kantu waleyo ne milioni emwe chitundu eno ndiyo bitandika ndi mulwadde ndi kuchitanda walingo mazokube ngumye kololo aha obusajja naboe namalo bukube ngumye awo abatala bangumye akujanza wadi awe kololo natiane ngama wakati mu maji wakati mu mundu wakati manyizirie mundu ngabakute mundu nakuti olabika goweka yakakola record nezake abali balwanideke kololo mu mundu nze kati mbera one ntunulira abana abo ba alien sikini nga alien yatuyitako na atuleka naye nga alien tali abantu bagamba akabuli ye kamente imize alien alien talina abaali balabye ku mukunja gwe bamanyi omutuufu alien talina kabuli kwasebo wali natya nyo tivize gwanga zonanga zikutte nga amaje gasazeeko okuva woyingire kololo bo kirabanga ne mundu ozirabye neewuunya nnyo omuna Uganda asobola ofuna ekirowoozo nti kati wano wengenda okkubira engumi ekyo tekiba kibuli asooka nendowoozo oba ofunye ekizibu ku mutwe alien yagenda otomera bajjo yagenda neggaali ye yonna nze nalumba ziri emundu nga ndi ogwo nali ku mazima ne ŋŋamba mukama kanfiire ku mazima twabbibwa essente zaffe abaamala zitubbako ne basasula ama ttivvi ttivvi temulagaayo temubiraga ne batukolako buli kikolobero kati ne jali yanziza mu bulumi bwe bumu jali yasindika baganda be nga ndi ku kitanda baganda be bakulemberwamu oyo brother we atasoja bampa miliyoni ssatu awo nga ayogeddeko naawe ozikusindikira neewuunya olwo ye tayogerangako nange awotayogerangako naawe ayogera nabali okay baganda be because ensi yonna yakulaba era bwe baamala okumpa ezo ssente ssente tezajja abantu abasinga bamanyi jalia wakuwa ssente mbu zijja bwe zityo ssente za jalia zijjirako amateeka etteeka erisooka lyali ligamba baganda be baŋŋamba tokkirizibwa kukola vidiyo kwebaza jalia ne mbagamba omuntu anyambye bw'ati kino ndaba ng'ekyamagero ne bagaana ne mbagamba lwaki kati saakimanya nti baali batya nti wenkola vidiyo nga nebaza jali yanyinza okwogera omuwendo gwa ssente entuufu ze bandeetedde okategedde nkategeera ekyo nakimanya ate luvannyuma naye ate ne we bandiŋŋambye nze sandiwaliridde gamba mbu bakuwa batya miliyoni 17 n'ompaako 3 bandigambye webaza omugagga yakujjanjabye ne we bandiŋŋambye gwe yogera nti ofunye 17 still I would speaking I would for the speak okategeera kubanga nazi ne 3 nali sizirina naye bo tebakiŋŋamba kati waita wiiki ng'emu jali yavaayo ku media atandika eyenjogera yejayogera Uganda is a stupid abakyayamba abana Uganda mugira muyamba waliwo oguvubuka wano gwajja gukaaba nga bagunyize ensigo nenguyamba nenguwa miliyoni zange mpitirivu yadde ka thank you omuna Uganda nga tayambika ababayamba mugira muyamba kumbe bali bakugambye terms and conditions ze sente zino tewebaza kwata bukwaso sirike nvaayo nkola vidiyo nkwateyo lwe essimu nteekayo vidiyo nga neeyogerako ŋŋamba sister jaria nayagala dde okwebaza naye aba aleeta ssente be watuma baŋŋamba bwekiti nti gweoli muntu wa katonda toyagala bya kamera era waliwo n'abagagga akuwa n'agamba tonjogerako zanero nkutaddemu naye tonjogerako munange vidiyo kumbe ne wange giwunye nga naye eri ewaabaganda bajali yajawunyewunye dda vidiyo baagiraba nga tenaweza na ddakiika 5 ku tiktok ne bankubirirawo essimu mukunja jaliyo omumanyi omutegeera bulungi gwomanyi kyoliko okimanyi basooka okkunonaawo ne bakuwamba ne bakuteekawo nawo we baagala sasaayo vidiyo ŋŋamba abantu abaleeta yo vidiyo gye wali okoze yali egamba ki yali ennyonnyola jalia nti mami nayagala dde okwebaza naye abaleeta ssente baŋŋamba mbu sigezaako n'enkikola oli muntu w'amaanyi nnyo nti gwe toyagala byamawulire bya kamera
ate nagenda olaba avuddeyo mu kamera ate ayomu. Mm. Kati baganda be bankubira bantabukira jjayo video. Wano mukwebaza mu video eno ng'ogamba nayagala okwebaza. Wayogera ku ssente mmeka? Sayogera ku ssente video yali tenatambula dakiika nga ttaano nga bali bagirabye kye ngambira nti baali olwedde bali ku pulesha nga kyatabusedde eri. Kuba omuntu walabira video nga gwe wakagisayo mu dakiika ttaano nakubira. Kitegeeza akadde konna baba bakukeberako. Okay. Video n'engisasaayo. Then awo ne bampa ne baddamu ne bankubira nga ngisasizza ne bampa ebiragiro kwennino ttambulira. Namala awo ebbanga lya mwezi nga mulamba nga buli video gye mpositinga be baŋŋamba bye nnina okwogera. Ekwata ku bulwadde n'okujjanjaba. Yes. Mm. Yali yayavangayo n'ayogera ne bateekawo ebiboozi bingi, namuwa miliyoni bweziti n'agula yaziguzeemu mmotoka, namuwa se si mulwadde, si biki, byayogera bingi. Nga wenjagala nveeyo nclarifying nga bano bankubira, togezaako n'obaako ky'oyogera. Oba oyagala emirembe. Mm. Kola video ogambe nsaba kisonyiwo neetonze gwansinga. Mm. Kati buli jjalia kye yavangayo n'ayogera. Mm. Oba njogeddeko ki oba ki nze nalinga nina gamba nsaba ki kisonyiwo. N'abantu bonna ne bavuma nga balaba gwe bavuma ekituufu yakola ki yasobya. Kankubuuzi jjalia muno mukuyamba. Mm. Yali ayogerako ddako naawe nga mukwano gwo ku social media kuno. No, nali simu n'erinnya jjalia waludda nali siriwulirangako. Yeah. Okay. Bajja buze ku kitanda. Mm. So kye nakola nga ndaba bitabusa. Ekitegeeza wano wonna jjalia wabatu waliwulirako wadde kintu kyali wonna wonna kiraga yakozesa omutima omulungi eri ggwe. Weebale. Kuba ebyo biseera wali osaba obuyambi bannayuganda bonna buli omu ng'akusaasira. Nga in fact wali tosaba na buyambi wali oli mu bulumi. N'amateeka eddala lyesigambye eryajjira ku ezo ssente. Mm. Nga tolina kuddamu muntu mulala kukuyamba. Buladi, twagala obuyambi. Mm. Bakyaliba ng'abandaba tufuna ebizibu ebitusinga amaanyi nga twetaaga ku buyambi. Naye baganda bange abatuyamba. Mulaba muntu nti bamuwadde ssente ne muziraba mu kamera naye ssente zino temumanyi bizijjirako. Waneno nga bakuwa essatu bakugamba tewabayo mulala ddamu okuyamba. Jjalia nti yali ataddeyo ne vidiyo n'agamba. Mm. Akiri alinze bbiru z'eddwaliro zonna n'obulamu bwange awo afuta eddwaliro okundabirira biki abikozeeko. Kati bano abaali bansuubiza mukunja ngenda kuwaayo 10 mukunja ngenda kuteerako 5. Ab'ewaka mu kyalo jjajja bano ebyo mu kyalo bimanyi basooka noga mwanyi. Obitegeera? Mm. Mukyalo ssente zonna bwe baali bagattagatta bampeereze. Olwawulira nti twafunye omugagga jjalia woloda abeera mu America. Agenda ketalinga for all the bills. Bali bonna ne bandeka ne banvaako. Era bwe bamala okunvaako n'abaana abaali bansuubiza okumpayo bonna buli omu n'akomaawo. Mm. Jjalia bw'amala okuvaayo n'agamba ndi muyaaye ndi mufere. N'ewaka wennyini nga n'ewaka even ewaka w'enzaalibwa nga nabo bakulaga batandise oba okuntankana. Mm. Ate nga gwe boogerako nti mufere balaba nange neetonda. Kumbe neetonda mmwe temumanyi kyendiko eno. Mm. Mmwe mwandabanga kwetonda naye nga temumanyi ki kyendiko. Webigiraawo ntetenkanyizza nkoze buli esoboka tukutte ssente ne ŋŋamba awe zibanga ssente yezireese ebizibu. Kankwateko ekisoboka nkizzeeyo. Weekyawaddi n'ogamba bannaayi neetonze ekimala. Kati njagala ngende ndabe muzeeyi mwe balansi. Awo wennyini nga wayise wiiki ng'emu ebyo nga jjalia ayomba nga wayita wiiki nga nnamba nga intaneti evuma mukunja nze buli kivumo baakinvuma. Mm. Ogategeera ttaano. Mm. Ne nkwataawo busente ne tulinnyera muganda wa jjalia waloda. Mm. Yeyandagirira gye babeera. We nnatuukayo nga biri bye nkunyonnyodde nga tutandika. Mm. Ne mbawo ezo ssente. Ekisinga okunnuma bannange bw'olabanga omuntu omulokole muleke mu bulokole bwe. Tunnyonnyole otuukayo otya muzeeyi kati muzeeyi otandika otya omugamba nzize wano ndeese ssente kuba neewuunya nti omuntu yakuyamba ali mu America. Aha. Bano be bakuleetedde ssente be bakulagiridde ewaka kati ozzaayo balansi nga balinga bagamba nti kye babadde bakujjanjabako. Mm. Ofiisi zaawoko kati balansi mponye wuuno muleesi. Nagamba ata soja kye banvumye kimala kati ŋŋenda kukola vidiyo toddamu kuŋŋaana kwogera. Mm. Ata soja naŋŋaa mukunja ogenda funa ebizibu by'otamanyi. Jjalia gw'oliko kuba olwo baali bamaze okunnyonnyola mbu balina muganda waabwe w'amagye.
banyonyola ebigambo bingi nga bikanga nali mu budde bwa ndi ku kitanda nga akadde konna basobola kukuba akayiso nti nno kano kawonya kino nga kakuggyawo kakati era ye yaŋŋamba jangu tusisinkane kunyonyola ebisinga awo nenninya mpaka waba ata soja sente n'enziwa maama we ndi sososo disappointment ne maama wa jali y'omukyalo oyo omulokole teyakubira jali yamugamba nti mukunja akomezaawo ko miliyoni emu n'ekitundu kati yo tukamuze y'omugamba ndese miliyoni emu n'ekitundu takubuza yaki ebyo byonna nabimufukamidde ku pavers zaabwe neetonda agamba nange olwo mbanyonyodde ne mbagamba ne sente bwe kibanga sente ezatabudde sisita jaria kankole empola nga wendeeta ndeeseeko kano naye mu kaŋŋende mpone nkole nga wendeeta musasule sente ze ziggweyo jjukira ono omulenzi muganda wa jaria nga tetunayingira kikomera yasooka kumbuliifinga nga tuli ku kabodaboda akatutwala ebweru naŋŋamba wootuuka munda toyogera bingi fukamira weetonde bwetonzi gwe gamba nsaba kisonyiwo bantadde mu zikamera we bandikoodi nga baweereza omugagga naye mu kubawa ssente ekyo ku bwongo nkyakijjukira kamera baaziggyako ŋŋambaweemu ekitundu naye era nakyo nkitegeera kati lwaki tebayagala lagana zino nti nazo nzibawadde kitegeeza ye ebadde geemu yaabwe ebbanga lyonna gyali yasindika ssente n'alowooza sente zigenza eyamba gundi famire ye n'emukuba famire n'ekwata sente n'essaku mumwa n'erya ne bakola embaga jaliya n'asinziira mu amerika n'akwata essimu n'akwata omwana abaana b'abanne n'avuma n'alangira babbi uganda ejjudde bafere muli basiru nnyo you are very stupid lereere naye nga uganda ejjudde abantu abasiru abanaku ate gye yaleka bazadde be ne baganda be ne famire ye n'atabasitula batwala eri mu bagagga yabalekamu ffe abatategeera jali yali kozesa angeji eri omukwalyo zimbira jali yali kulowooza nti era waaba ayogera omulaba oluzungu every time now you see this very stupid very helpless jali yakubwa ng'obwamanyi nti okumanya oluzungu yekikola omuntu oba omugezi era jali yanze buli wandaba ebbanga lyonna lyembadde wamanyi nze omu ku basiru abasembayo mu duniya eno andabira ddala nga fala ataasoma jali ya thinks I can't construct any right statement in English. But that is the right statement you have just constructed right now. Jali ya thinks I'm the most stupid guy ever on this planet Earth. Thanks to Jaria. Walaba mukunjalira yogedde oluzungu nga luli mu tenses ntuufu. I wanted, if these people want to prove that some people can really do different things. Let one day happen and they bring Jaria, let them put her there. I sit somewhere on the same panel. Let us start discussing different matters. Let it be on a technical. Global basis. Let it be technical. Let it be scientific. Let it be whatsoever kind of. Let us start discussing matters. Any topic of discussion is from welcome. That day Jaria will get to understand deep inside her brain is that people can keep quiet. People can pretend, people can show that they are stupid, people can act, but at the end of it all, you may see someone and you say that one is mad, that one is stupid, that one is what? Just basing him or her through what you're seeing physically. Through what he delivers. Because our eyes can't go deep inside someone's brain. True. I'm fed up of seeing all rich people who come out and say, I helped so and so, therefore this person is fake, the other one is fake. Jaria, if you say Ugandan is a fake, Ugandan is not good to be helped, please just pack off your things. Gandhi help Nigerian, is Gandhi help Kenyan, is Gandhi help Congolese, Gandhi help Rwandese. Even in America where you stand, I'm very sure there are people who are very poor. There are people who sit on the streets in America. There are homeless people in America. We Ugandans, our brain is biased because of these political leaders who fed us very many things, and at the end of it all, you become useless. You become frustrated and stressed. They keep us at the other time when we are at school. They make you study biology, chemistry, history, Napoleon, blah blah.
at the end of it all, you don't get a job. Your parents are demanding you for bring, we want your husband, you can't get a wife. Mm. So at the end of it all, mm. you don't have money. So at the end of it all, you become a mad person when you're not a real what? You actually become stressed and acting mad. You understand mad. What I'm saying? Yeah, I get so, it. Jaria, stop blaming Ugandans. If you say Ugandans are very stupid, leave stupid people. Stay with your riches, stay with your brains. People, why is it? It's just the situation we stay in that makes us look biased. That makes you look mad or Jaria, stressed. I want to help Jaria in this one. I want to ask you, what do you think Jaria's problem is? Jaria, you've grown up to where you are. There are people who have helped you. We haven't seen anyone who has come out on camera and started making a lot of noise. I helped Jaria. Jaria, last time, this last week, you yourself, you prophesized. You said you were a prostitute. You used it to learn off your house. You go, you look for men to sell your inkudi. Did she say that? That's what she said. In the video? Is there a video recording? In the video, Alani Cruz. Alani Cruz's channel. People have cut it. It is all over social media. What was she saying exactly? She said that at a certain level of life, life became difficult to herself. Okay. She ran off the house and started selling herself to men just to get a survival. What's coming from her own mouth? What I'm saying. I think I need to see that video. Even after here, I can just forward it to you. Okay, you have to forward it to me. Whatever I'm saying, I get it. I just quote her, whatever she said. Now, if you reach to that extent of going for prostitution, please stop blaming other people. They are also struggling just like the way you struggled. Stop calling us fools. If we are fools, leave us. Okay. Those men who used it to buy you, you may find some men, if they found you when you're not sweet, you were even dry. Have we ever seen any man coming over social media saying that Jaria was dry? Are you perfect in everything? Stop putting us on pressure. Just 4 days you're in Uganda, everyone, we can't even go to toilets. Stop. Let enough be enough. That Sorry. Is enough. Stop intimidating us. Stop putting us on pressure. The pressure of Museveni is enough for us. We accepted Museveni to rule us the way he wants. These people have It's the only pressure you can take. It is the only pressure that we can stay with. Okay. In Nansana, they are breaking down people's houses, doing every sort of work. Why don't you go to Nansana and save those people? You're making noise that I help the Bruno K. Mokunja, Kasuku. Does Kasuku still need much help if we compare Kasuku with the people in Nansa and Aluviji, whose houses were broken down? Okay. Stop it. We live by comforting each other. You're rich, but the poor have helped you go to the that level where you are. And stop quarreling with how have the poor helped Jaria? Let me tell you, these rich people, some of them don't know that it is the poor people who make them survive. Now, if you want, let us just do this practically. Mm. Let the poor people gather and get a death. They learn out of this country. They go to Kenya or Tanzania or anywhere. You will see the rich people learning chasing you. Come back. Because you are the market. Come back. Okay. Not only rich people, you will receive any Museveni learning to pick us. You will, if because we learn, you have no one to govern, not to rule. Okay. You understand I my get point. Your point. I get so, your point. Rich people, those people of Jaria Waroda category, let me see any other kind of nonsense on social media. If you help someone, it is not only the one whom you help, it is that is the one who gain. Once you help me, you gain as I also gain. How does she gain by helping you? Why did she choose to help me? Why didn't she go to the streets and help those fake people there? Okay. Well, you understand my point? I get your point. When you choose to help Mokonja, there is a reason why you picked me. Okay. Once you chose to help Bruno K, there is a reason why you chose Bruno K. Okay. Should we conclude that Bruno K was the most helpless person in Uganda? If you compare Bruno K to the people who sleep on the streets in Nansa and Katwe everywhere. So what you're trying to insinuate is that maybe Jaria helping you, she also was promoting a brand in one way or another. Any person who help using a camera, there is the way that person is targeting to achieve anything. Okay, I get both sides gain.
So okay. Don't take it that I help. That means, Jaria, you're not helping. You're just doing it as a shobby. Okay, now that you have been following Jaria, how many people has she helped so far? Because I'm only hearing you, Mokunja, Bruno K, and maybe Kasuku. They're all celebs. Just like you refer to her to go and help people on the streets. That is not helping. Does she have any charity? Does she have any other foundation where she looks after the nameless, all the people who are voiceless? Now, even right now, Jali has got a blue tick. That means you're helping, not targeting to save our lives. Once you help me, then why do you want to end my life? She threatened to end your life? Now, once you come out, it is now 3 years. Okay. These things happened in 2021. Right now we are in 2024. What does it mean? That is a difference of 3 years. Yeah. If you come back, things stopped. People forgot about that. You come back to Uganda, you fly. You get an aeroplane, you come back here. You start, Mokunja is fake, Mokunja is this. You're breaking my small plan. She's telling the same story you for 3 years. You can't help me anymore and you're breaking me down. Okay, yet you chased me away from you. I came, I knelt down to your mom, the Christian person. That fat woman. Nambo golera. Umukazi nga yagala kundia buli. I told the woman, asked the woman, Mommy, you're a mother. At your age, me and Jali and I, we are your children. You can take us as your children. You can allow us. You can find the middle ground. You understand? The woman couldn't even look at me as if he was looking in faces. So when you gave her the 1.5 million, what did she say? Nothing. She just took the money and she was just looking at me like you're looking into faces, that Christian woman. I came out, I told you, let us not waste time if you want to look for proof. Now, Jaliyo yagala kumalaba fere mugwanga. Nga Bobi Wine che yakoze wobogo baba fere otandikira kubabo. Tandikira ku mama otandikira ku brother wo. Atasoja. Bomala atasoja ogobene mukazi wa atasoja. Okay. Nga Bobi Wine che yakoze yatandikide kubabe. Nga tonaita bana baba ntuba fere. I told you this one is very simple. We're not going to look for computerized whatever. Let us look for the documentary. Is there any evidence that she sent you money? Now, let us just cut it short. We have Kakande. Kakande can look into your judges who died before your you history were born. And your future. He can even foretell your future. And I believe he can. And you see strong members of Kakande. Okay. Now let Kakande here pass here. If we can look into things that happened before Jesus Christ was born, maybe it starts when Jesus Christ now, was born. Now that means Kakande too can look into things that happened in 2021 and tell us the truth that Jaria, your money, the money you sent, Mokunja got this, and the balance was chewed, was eaten by your by family. So and so and so. Name them. Yes. And let Kakande make it believe. Let Kakande just say, whoever ate Jaria's money, let that person die. And No. We can't put people to lose their lives over Jaria's money. Sure whoever that ate Jaria's money, fall down. Because I've seen Kakande throw down so many followers. So maybe you need to stand on the line. Mokunja, Jaria, the brother, that's Soda, where whatever, I want to see the and film. Even the mom. Listen, so, I want people to see Jaria barring very many people, relatives. Why? Because they are the one who have been chewing people's money. Okay. Ochitegede. Uweva gambira buli yeyalia sente zono. Ochitegede. Olabe gwe mama wo womuzika. Amazika goka abizaba na baba antu ogakabi. Olabe yo atasoja womuzika. Olabe vivi ya niyo gwe baka kube mbaga womuzika. Naba lala betutamanyi kubaba na baba antu banji. Jaria vo olabe sizaba na baba antu banji vo. Boko meza blandi zaabwe. Ngana uoluwano obeze uobulamu Jaria. Nafe wetuluwana. Uonyono una. Ochimanyi nange ku interneti. Ninaba. Moholi deje tuwa kamala. Nzembade naba na munana kuchitevi. Nga siba ganda bangi. Omuntu wakukubira ali mu Amerika, ali Canada, ali Saudi Arabia. Naga Mokunja. Nave Uganda nganza deyo omwana wange. Naye omwana ali mubenganda. Naye ba mubonya abonya.
nzikiriza ndeeta omwana abeereke uwe. Gwe omanyi omuntu waatuukira najja omwana mu baganda be n'abaleeta ewa mukunja. Kitegeeza nze ne wemba sifunye ssente leero nina obutrust mu katrust ako ke nnina mu bantu. Njaliya ne katrust ke nnina mu bantu era nako oyagala okatte, onyonoone, omalirewo ddala onsanyeewo. Kubanga munnange gwe togambwako. Enkola ya jali esingira ddala okubeera embi. Jali ya bw'aba mulamuzi be bano abalamuzi gwe bagamba Zanero yabbye essimu ya gundi. Jali yagamba bugambye bwe bateeke ku kalabba tebakunoonyereza. Jali ya mu 2021 yakomawo wano NBS n'emuwa platform. Baamuwa obudde bungi obusukka ku bebawa abantu be bakyaza. Jali yakozesaako obudde butono ng'alanga obwo obujaani obusala embuto n'ebizigo simanyi mbu ebisala oba bisala ki. Obudde obusigadde yabumalira ku mukunja. N'alaga ensi yonna nga mukunja waali omubbi omufere omuki. Nabakubira essimu ne nkubira oyo brother we nga bali awo ku NBS ne ŋŋamba nzikiriza nji gye nfukamire n'embeera gye ndimu jali yawanandabako. Ajja kunkwatibwa ekisa nsonyiwe. Yaŋŋamba gwe jali y'omumanyi. Mukunja okyayagala obulamu. Ne ntuula wendi ne ŋŋuma naye twakugamba sirika. Era jali yagenda kuyita. Tugenda kuyita. Gwe muleke ffe tumumanyi ffe. Ffe tuli Baganda b'otusinga omumanya. Gwe muleke bw'atyo w'abeera atabuka naye akakkana. Agenda kukakkana tugenda kuyita. Nagenda olaba gwe twalinda akakkana mpite ng'ali nyenyonyazeeyo mu America. Ne nkubira NBS yamukyaza n'eyo Sanyuka TV. Ne mbagamba bannange oli mwamuwadde omukisa nannyonnyole eggwanga. Ku NBS yali agamba ki oba ku TV okwo nga bamukyazizza? Yali ayogera byakola bulaaya, yali ayogera ki? Yayogera awo balina obujaani obwoza mu kataago, bwozi omutima, simanyi n'obujaani bwawo, simanyi oba ono, simanyi n'ebizigo, n'ebintu bye byannyonnyola awo. Munnange we nakubira kati gwe ng'ate lwaki oyagala ogenda okwogera ng'ayogedde ku bujaani tayogedde ku gwe. Lwaki wali oyagala NBS kutaye gwe wali ogenda kulangayo? Nkugambye ebyo yabyogerako katono nadda ku nze. Pulogulaamu yonna yagimalako obudde obusinga obungi ng'ayo ayonoona mukunja. Andi jjukira nga Baganda be buli simu gye bakuba bagamba kati gen abantu we baabutemangamu ne babutambuza ne ndaba nga nnina ovaayo ne defendingeko nga Baganda be bankubira. Kati kola vidiyo webaze osabe ekisonyiwo. Nga lwaki bakikozesa nga sente ozizizzaayo? Omuntu bw'oba omuddiza sente lwaki baakusigazaako control? That's why I'm telling you I'm no longer a slave. I've been a slave. Mbadde muddu waba abantu. Mbadde n'omusaalaba. Mbadde sacrifice. Saddaaka y'eyo family for three years. Ku bivume ebyanvumwa wali onsuubira obanga bino bye njogera mbyogedde kati mu 2024. So jali ekyo kikuwa eky'okuyiga nti n'abasiru b'olaba nti be basembayo. So embeera eno ya jali ya today wali sikumaliddeeyo NBS we yagaana okunkyaza. Genda maaso. NBS yagaana okunkyaza omugagga yaleseewo omudidi gw'essente. Bwe yagamba oba yagamba terina budde. Nababeerako okumala wiiki nga kati gwe. Oze mu kooti olwopye omuntu nti gw'oli mugagga olwopye nti ono yabbye essimu. Kooti ng'egamba tetulina budde buwuliriza ono gwe baaloopye agende ku kalabba. Is that being fair? It is not. Even principles is amawulire. Let us cut it short. Nga tonaleta principles zammwe. Obudde ate lwaki baabufunye jjo obujja ewange. NBS n'essanyuka ne bavuga ne bajja ku kitebe ewa mukunja. Bazze banjiggyeko interview. Ate nga baabufunye ku luno. Kati baze ne bakugamba batya? Saabakkiriza yadde okwogera ekintu. Anyinyonnyola mbu mukama wange bantumye interview. Namugambye eddayo bagambe interview togisanzeeyo. Wabagobye? Nabagambye ddayo ku NBS n'essanyuka ogambe bakama abo nti interview gye bakutumye togisanzeeyo. I no longer want fake plastic whatever. Let it be real. Woba tonjagala misana n'ekiro bireke tonjagalira ddala. Tudde mu bya ddala kati. Nze mbadde nga nenyaliye ne sikini ne ngamba ono omulenza osobola otya
kati mwe basajja mwaba mwe sanyuka TV NBS chemunda zeko chimala ero kujje wange jali ya ye yabasindise babadde baze bafune bye banji jako njogereyo ko kubanga jali ya nakuta wasingo okuocha wa nakubide brother we simoyo atasoja jali yageza ko pala pala nyambo sente yazisindika mulago yazisindikira dokita olwalwana je baganda be mu filimu yazisindikira dokita yazisindikira dokita dokitani ali akujanja babwomo mani jali yakunda bisajala bisalwa kitakwa singate yabikwata nalage aka singa yo dokita babu sente baganda bo bewazisindikira labe bazindetira to ina dokita gwe wa sente tovuyisa eye nkola jabaddenga nayo wava ku TV TV ngegano kuchaza era we yakomye one mugunu mwaka we yagenze ku pano ya Alan Cruz ne bamala okunyonona nga we bakoze nga we bakikolanga Alan bulijjo abadde kyali wange nga buli ekinjogerwako ku pano ye bwomaliro byogeranga nkubira mukunja bakwogeddeko kino naye naawe jangwo jangwo kiriyalinge jangwo naawe wenyonyoleko ebintu bibalansinge abantu bawulire enjuyi zombi mama kulune namba yange Alan oba yamubuzeeko tanakubirako paka kati tankubirangako ku simu era nakiwa obudde ne ngamba kanindemu gwe nayogedde ku I started yesterday but yesterday, one yesterday but one yes yeah jali ya sitole bajikole badde eri kutambula ngegenda weza week kyogamba bulijjo sirina data oba bulijjo omwo mwabaguziba ne ngamba kanindi buli omwo mwesenge jagweyo Alan Cruz wetubere wa Spice Diana nga tulwane ntalo mwe bakyali mwe muve ku sente omusajja yakola sente singa asobola tukolere ekisana jano na sente ezo nazitwala Alan Cruz gwetubera naye wa Spice Diana tanakubirako kasibu omuliro gubumbuje waliwo omuliro we gusobola okwate wa Spice awo anti ba Alan mbuba balina abagagga abali mu America bote bawemula tebavuma tebakola ki mama fetu wasama nga Alan yali wali yakutega mu kamera n'olyoka ovuma buli kiramu Alan ye mukungu akuuma bulandi ye kale wandisinzidde ku ekyo n'ogamba muganda wange ono waliwo wetubeera nga tuzaayo ebikompola nga tugatta okitegeera nze Spice Diana ku duniya kuno nkalabanga ka girlfriend kange nkalabanga ka baby kange nkalabanga ka maama akanzaala nkalabanga ka sister kange nkalabanga yolda with high esteem okitegeera nze wovuma Spice mpuliranga ekivuma ekisoso kuba nze nga tekinnamukwata era we mbandulwana andulwanira ddala ba Alan abo balwana feke balulwana mu ngeri balulwana be defendinga omanyi lwaki abagagga baagala nnyo okozesa fulufigo oyo fulufigo we bukyanga akwagadde erinnya lisalemu kumukutu kuno olulambo tetuli mwogerako mu bubi mpozi lwakuba mwaligoba omukutu twaligoba mwaligoba kali nti waliwo abantu nga waba akulwanira olutalo omubiri gwonna aguyiwayo nze Alan mulaba ne waba alwana entalo za Spice omubiri gwe tagumalirayo nedda tosobola gamba kuba ate munamawulire we lwaki ogamba omubiri tagumalirayo byebyo byenkugambye nti mu nsi oluusi tuba n'abantu nga tolina kyakkola n'ogakaŋŋome n'abo abaliwo lwaki olowooza ku mulundi guno we baavuddeyo ne babalumba wotunulira ku social media kwonna abantu bonna tebali ku saidi ya jalia banyiivu bagamba kisusse olowooza lwaki kize we kityo lw'amazima gano ge mujjeeyo oba mulina nammwe mubadde mwamwetegekera omugagga abadde afuuse omugagga omugagga abadde ye ebyaddala ensi agenda gibuzaako wenywera otuzzi omugagga ayogera oluzungu n'akuvuma kyonna kyayagala then on addition to that kuluna amazima gali agaasirikirwa buli omu yajjeeyo amazima amatuufu bonna bonna jali yaba abadde ayonoona babadde nga batya kwogera amazima nga baprotekitinga atasoja brother we kubanga jali waba asindika sente bwe ziba zize ate taziwaggwe ate aziwa bali kuba yagamba be yeesiga kaakati bali ne bajja nebo oyo brother we bambi waba ayogera n'abantu ali hambo nnyo ava mu famire engagga naye ali down to earth nze omu ku basinze owulira obulumi ku mutima nga nti voice note yoyo omulenzi naye natuuse ne ngamba 3 years nkigumidde kati naawe kisitulemu okiwulire okay
Kakati oyo mulenzi wa amalo kuwa sende oti okuvaayo olabanga jali avaayo na ayomba kati gwenga ato oti okuvaayo yogere bino nti oti okumenya family oti ali bafunye kumukisa ne batuukayo wotunulira ekifaananyi bo kyebeeteekamu okusinziira gye basula gye babeera bali tebabeera mu banaku naawe bali beeyawula bali singa basobola n'okukola planet yeyaabwe basobola n'ovaako kuno ne batulekako kati woba tunuulira oyagalwa ekitiibwa ekyo osigale ng'okikuumi akookubiri woba otuuse ofunye omukisa n'otuukako mu eyo famire ya jalia entya gye batyamu jalia jalia alina baganda be nga balenzi baabiwago naye jalia ayogera ekigambo eki anti sente oli alinga Katonda mu famire ayogera ekigambo eki n'obalaba nga bonna baagala kudduka mu ttooyi kati respect gye bamuwa n'okutya kwe bamutyamu naawe w'otuukayo ogamba nze ani atamutya okategedde naye ku mulundi guno ndowooza buli omu yagambye kyetutiddeko gwe kyonomanya buli avuddeyo n'ayogera abadde yatiisibwatiisibwa dda abadde n'obulumi overtime nti jalia mwennyini yagambako kanakana ka pressure akatiki nawulidde oteekamu omulenzi oyo bambi yakagamba ddamu oyogere gwe ekigambo kimu otegeere jalia yaani ne ntunula nga bye bali ogamba pressure nange bye baŋŋambanga kati no pressure ye yali sitrongo nti yabikwata n'akwata voice note za jalia n'azitta ku tiktok ate ye yatuuka ati ewa jalia pressure ye yali amuyamba ki mbu baamuyita akuba akalango kakajaani agambe nti kasala embuto oba jalia oba pressure ate yagamba kasala omutima bafuna obutakkaanya wakati mu akalango yakuba kakyamu akalango nakuba oba kakyamu kati kabaka waba akadaamu oyo munange naye olumu tasobya kati olumu naye ennaku zino alabika yakkiriza yazuulayo kabaka owaddala saabasajja kabaka oyo ekitiibwa pressure ndowooza jalia we yamugamba akalango kaddemu ogambe nti naggambye kasala kati ne pressure no kankugambe baali bamuttira bwereere pressure muntu mugezi alabika baamugamba gamba akajaani kasala olubuto nga ye amaze olaba tekasala ki ate ng'alabya atya nga takanyweddeko ate kati lwaki yagaana okugamba nti kalusala nakyo era kyebuuze awo ewava obuzibu gwesobola okuŋŋamba lango obagambe nti eno essimu era beebiri mu ggulu nze ngenda ogyetegerezanga ebya ddala teraba biri mu ggulu nze nejja ne mbagamba era beebiri ennansana gwe omugagga n'ontabukira kuba abantu nabagambye ekyotaŋŋambye nga naye nange saayagadde erimba bantu kati pressure ate kwokuba kuba baamugamba ddamu akalango we yakaddamu yagamba oba yagamba ate kasala ki naye kasala omutima kati bwe yaddamu ate akalango era n'ayogera nti kasala kirala awo ne bamutabukira waliwo n'omwana omulala abo abantu obalaba kyekiri kye twatandise nakyo ne ngamba mukama yeebale ne baba balokole kuba nze neebuuzaamu singa tebaba kuba balokole ate bandibadde batya nekira neebaza katonda yeebale kubawa ku ssente bakyali bange nkibagamba nnyo bw'olaba ng'omugagga ng'avuga Range Rover okimanyi waliwo omugagga ng'ali mu Range Rover newabaawo omuntu atambula n'asuulaako 2,000 gwe atambuza ebigere oba odduka okalonda omugagga n'apaking emmotoka n'akakusookako kubyamu akafaananyi singa omusajja oyo aba abadde teyafuna Range Rover eyandikubye zino teke oyo abo ye yakuttirawo kati waabeera nga jalia ku bintu byalaga eduniya byalina ate nga kituufu abirina jalia mugagga kati totidde mugagga aa kati twabivuddemu ebyabagagga tuli ku Katonda tuli ku kakande nze ngumidde ku kapasita kakande guno manyi agenda asobola okugutumalira nga tetugenze namu byakunoonyereza mbw ate mukunja yafuna mmeka aa jalia ezisaying yampa 17,000,000 zezinvumi okuva 2021 mpaka 2023 nfukamidde over several time nsabye okunsonyiwa ne kuze saalya jalia aganye okunsonyiwa 2021 yakomawo n'agamba yampa 10,000,000 we yakomyewo muguno agamba 17 what is it for the mean nanzira n'enzira yeeri nzira n'enzira yeeri mukazi mu byange
bwali dabiri abiri mu musambo babiri abiri mu mukaga muline moto kando za jemusibideyo walwe moto kaje tusibideyo tano can you for the driving can you for the change ko palomo mugendereko enze muwo kuchusa netajisanga yeah so kitegeza anti buliye bwatuuka e Uganda Nayo kimanyi tuyinza okuddaano ffene tunyiiga ebyaddala nga jali yaye kyabadde kibalo kye. Kino nange kyebagenda okukubuuza. Tyakalango kaafunye ne airtime gyafunye. Gwe okimanyi abantu abasinga obboogerako osooka sasula ssente. Nayekimanyi ensonga ddala okwogerwako ku bwereere. Naye kisinzira bakwogerako ki? Just ye teyategedde nti kisobola osika ne famire n'ekigwamu. Kati nze nalabye bazunza omusajja wa jaliya bambi mbasaba. Abemikwano omusajja tumuleke bajjewo obukakafumbu yeye bali abaana balina tekinologiya oyo mwana Bruno Kova yava ku planet ky'okugwa ku duniya eno omwana oyo mwana Bruno Kalabika alina ekyuma ekirengera ebifa mu America omwana yaleese ebintu oyo mwana atuyinza n'omusaba nudu oyo mwana Bruno K yaleese ekifaananyi n'akiwumuza mu media n'abagamba yoyo Bruno K yakitaddeyo Bruno ye yakirese. Tetukirina ako bukaka. Bruno teyalese kifaananyi direct. Yalese aka video ng'ali nabo. Okay. Kati aba. Abaana ne basala mu ka video. Ha, bakama baffe abafuga omutimbagano ogwo. Bagezi nnyo. Ha. Okwo kuliko baalooya bo kkooti eyaabwe buli kadde ebalwedde. Eyaawo terina budde. Etuwulirawo. Wabawo bajaji, wabawo baloya, wabawo... Kozi Bruno ate ye chabadechi, milioni biri za nyimba, video. Ate n'oluyimba bagamba mbu bamu wakola surprise, ate surprise bagulangule. Ebintu bya jali ya waliwo oluusi wabinyonyola ne binnemutegeera. Waliwo abanyonyola ku story yo gamba nti embeera ya munyigane yeetunda. Ate waliwo interview endala gye yagamba yafuna gayi we nga wa myaka nga ye jali alina emyaka 16. Nafuna that rich guy. Kati mu bwongo bimbuzaabuza okwetunda kuno yeetunda tannafuna gayi kuba baba yeetunda tannamufuna kitegeeza yeetunda ali myaka 12 waliwo wadde oyogera luzungu for the selling kati oyogedde oluganda yagamba atya bimbuzaabuza oba yeetunda ng'amulina ng'atoloka wa musajja kati kine byonna byonna nga tubikompayirinze all together ekyokuyiga ekisembayo kiri kimu omugagga talina kwogera nnyo omulimu gw'okwogera ennyo tuguwe full figure pezi yetu amujeyo tuguwe waliwo abantu wano aboogezi tuluba kati nabadde ku live nga njogera nnyonyola ku nsonga za jaliya mama wa King Shibo manyi naku zino jaliye wakeyo yavuddeyo mu buliri nga munyivu najja mu kamera n'agamba bani abatawanya mukunja oyo mukazi byo naye nalabye abantu mu comment section nga bagamba naye kati laba abantu jali yabaali oyomba nabo walaye ng'olaba abantu balinga abagamba nti jali yawe oba owulira nga we wali omwavu wali oyombayomba nnyo mukama nga keyakusitula ng'owulira akazimu k'okuyomba kakyakulimu genda oyombe yamba hamu yabadde azimba ekisaawe wandigizaawo no Udeni womalolangire ham muyombe ne ham yamba kirumira yamba sudiru olutalo lujja nyumanga jali yawalode ekifaananyi kyo presenting eri abantu ng'oyomba n'abantu abagwa mu kilasi yo naye kaakati kakucya jali ya ekifaananyi kyeweteekamu jali ya ne bwali nnyo ennyonyi atuula mu business class nze ne bwe nalinnya ku kanyonyi wano ne King Shiba nga tugende kata twatula eno mu pavilion mu ekonome mu migugu kyebonange nalinnya ku nyonyi w'otaali anti era eno gye tutuula nze saatula migugu nedda ssebo ennyonyi otuula bw'oti wamma emigugu gy'ogiteeka wano waliwo ekintu bwekiti okitegedde manyi mwatuula eri wansi migugu teriiyo kinankani teriiyo kyawaggulu teriiyo kyawaggulu kati gwe walaba oti ebya bizinesi kiraasi mukunja
Wagenda nolingizayo. Twatuka munyonyi boyingo manya abantu bonna n'abajirinye nga wonna. Oli mifocho gendo tulanga gamba King Sheba n'omukunja baabo. Nabo benyini abakola kunyonyi bane gwe TikTok esobola fulo omu esobola okutunda amawanga. Era batukwata ne tubasanga, we want for the photo here. Okay. Ne batukiriza sebo ne tugenda mu business class. Ne tukuba ekifaananyi. N'otegeera nti yeyote ba migugu. Nono omukyala gw'otayagala kwogerako kweno pano era naye yagenze. Bwe yagitudde mu yagenze mu business class ne bamukuba ekifaananyi nakkirira mu migugu n'atuula. Bwe yakoze. Bwe yakoze. Ke kakodyo ke omukula. Baserebo bonna. Ke bakola. Baserebo bonna w'otuuka. Obunye ebintu by'ekiyaaye nzuula kuba na buviri naye obuyaaye bwo buliko waggulu kati ekyo mbadde sikimanyi. Mbadde mumanyi tokkirizibwa kusaalimba. Bw'oba serebo omuntu gwe tulaba ng'abantu bateekamu billions of money afuuke serebo. Serebo alina w'atuuka gwe wanditadde miliyoni 10 ye n'agenderawo bwereere. Gwe omukazi gw'olaba ne weegomba n'ogamba Mukama bwe neebakako kw'oyo siddamu kwenda. Serebo asobola okumufunira obwereere. Tegeeza nkola ennyombe serebo. Ekyokulabirako n'omusajja w'emukono Ssaalongo Siraje yategese Lugogo. N'ateekamu millions and millions of money. Alwana kimu afuuke serebo. Alaba ebyobugagga byonna abifunye ku nsi. Naye anoonyaayo naye walaba ba kamiliyoni nga batuuka. Aweetaaga ssente n'olanga kamiri ayitawo obuyisi n'ajja mu woteeri n'alya n'ajja mu bbaala n'anywa omwenge n'afuluma n'agenda. Ebbaala n'etamukubira yadde kkerere. Kati naye anoonya that hype. Kyekiriyo okumutawaanya musajja wattu. Obwa serebo bulabe dduka ekintu kye bayita nze nalaba Bobi Wine nga twava ku ssomero nali mu senior 5. No, it was senior 4 nga batuleesa awo emmengo okulambula kati tutuuka batuyimirizaawo engeri ke twali tusomera mu kyalo nga tebatukkiriza kusala kkubo olina olinda banno ne bawanika kafulaaga musale weebale bannange tuba tuli awo emmengo awo yaliyo emikolo ey'omunda. Bannange Bobi emmotoka n'evaayo nga mulimu Bobi Wine ng'atudde mu maaso nga yasiba zino enviiri ezigwene emabega nga mulimu ono musajja oba gwe bayita Kabaye nga yamuvuga nentunula abaana ne bagamba abaana b'amasomero amala baali boogera luzungu ye basokoka Bobi Wine Bobi Wine kati ffe ne tuddukayo twali tugudde mu mmotoka nendaba Bobi Wine n'amaaso gange bwenti n'atuwuubira bw'ati. Nze namala kumpi omwezi mulamba ng'obwongo bwange bulinga obwakyankalanamu. Nga buli ssaawa olaba akuwuubira. Nga ne wemba waka nga neebase nze nga sikyayagala kusoma njagala kujja Kampala. Kulaba Bobi. Nze ekyo ekintu kyambonyaabonya. Kati kankubuulire buli muntu wa meetinga serebo asobola ojja ofune okola interview ku bantu ku baserebo baabwe. Waliwo omuzungu kati nze nkyakaabira Bobi. Waliwo omuzungu yafujja amalusu ku siteegi omuyimbi oba yali ani. Abafaani ne badduka ne bajja nga banuuna amalusu. Those big whatever ovo aba abantu abatula babamanyi those aba aba omuhollywood aba abayimbi abamaanyi abo serebo asobola okukasuka akajoozi najjamu akasaati nga n'owunya akawunya n'akakasukira abantu ne beekuba ne beeta mu audiensi awo ne bakayuzayuza buli omu n'atwalako akawuuzi mbalaba ku mupiira gw'olabika ekintu kye bayita serebo. Serebo ye muntu asobola okujja ne yeebaka ku mwana w'omuntu maama eyandigenze mu kkomera naye n'asaba. Gwe n'olaba maama ng'atabuse alinga atabuse gwe mwana wange gwe oyo omusajja tugenda mmusiba tuwe ennamba y'oyo omusajja tuwe ennamba ye tonaynagwayagala okugusa agenda kutulaba ekitumu ekitufaamu omwana n'awaayo ennamba ya serebo. Maama omusanga mu kisenge ng'essimu agikuwa nga tumaliriza ku nsonga zino eza jaliya naawe akola atya jaliya kuba gulina okuggwa biganya alinyaddeyo mu America. Biganya kiganya ekyaleero kyaganye mutukkirize ekintu wekigaana ng'owanika addeyo mu America. Otherwise wekisukka wano olaba abaana abo bajjeyo musajja wa munne famire yiiyo atasojja abadde n'akatiibwa ke yakakuba embaga n'abalala bagenda fubutukayo sizifaya ye yeetaagisa
Nze mpanika. Nga nange we nafukamira ne netonda ku million 17 ze sirianga ne netonda. Nozza na ye mu kitundu. Nokuzayo ne nzizayo. Gwani ata nawe wanika. Kati pain joli okuwulira obudde buno. Naffe gye tuyiseemu egyo emyaka ng'otwonoona. Amagezi genyinza okuwa. Ate tozirika. Ekyo nakyo Katonda ye yakikoze. Kubanga gwasinza Katonda. Katonda tasobola kuvaamu. Ate Katonda akola mu ngeri eyeewuunyisa. Weebale. Omuzungu olumu kyayita blessing in disguise. Maybe. Ye gyali yalabanga Katonda eyamulekeredde, teyakulekeredde. Naye Katonda abadde alabanga tojja kuyiga, tojja kutegeera nga toyise wazito. Kwe kukuleka ogweko mu kinnya omenyekeko okwo, otegeere nti toddangamu mmala gatambula kiro. Kubanga gyali abadde kitegeeza, gyali abadde agenda ekintu kibadde kigenda ba continuous. Gufuuke muze. Gyali yavuma abaana b'abantu, abalala abasibe, abalala akomye obulamu bwabwe. Naye nga baabonyaabonya si be balya ssente. Kati gyali ya kino kyamuwadde eky'okuyiga nti omulaba alibeeranga mu nju yo, omubbi alibanga mu nju yo, omufere talibanga wala, kuba gyali yabadde alwana kulaba nga ye alaba abafere abalya ssente ze ba agamba fake Ugandans. Kakati ati this time kekadde okutegeera nti abafere n'ababbi bali mu nju ya Jalia. Abantu bangi bafa nga tebategedde era Jalia adda gyatuuka akadde no Katonda amutwale nga teyamanya. Nga tategedde mazima. Nti Baganda be basinga okwesiga ne famire ye. Yebadde ekola ebikolobero ate ye n'avaayo. N'ekirala kimuyambeko okukendeeza okwegulumiza. Jalia singa yali teyeegulumiza tuuka ku ekyo. Nze nange bino mbadde nja bisirikira mpaka kufa. Singa yali akkiriza awamu ne yeemenya nakkiriza nti yadde ndi mugagga nnyo yadde mbeera mu America naye nange ndi muntu. Obaoliawo singa twasisinkana dda. Kubanga ky'oyagala okugamba obusungu bwe yanninaako 2021 omulokole waffe watereka obusungu mpaka 2024. Singa wampita. Obanga nze wennajja ne nsaba maama waatu tabaganye. Singa twakkakkana dda. Maama n'agamba mukunja kankuwulirizeko. Maama nandimunnyonnyodde naye n'akunnyonnyola ebintu ne tubimala behind camera. Mukunja, nsobola okubuuza ekibuuzo. Yali akubiddeko essimu kuba essimu y'okweri ku mitimbagano bagimanyi. Era bw'oba onoonya essimu y'omukunja ku social media okwo. Toyinza butagifuna. Yali akubiddeko n'akubuuzako naye uwaaye wanneebazizza oba weetonze naye ssente baakuwa mmeka. Tankubirangako ku ssimu. N'ekyantwala ewaabwe okwegayirira maama we nga mugamba akiri mumpe ennamba ya Jalia baagaana. Kati ate ne maama yali talina kumpa nnamba kuba naye emu ekitundu ya Jalia. Ate ampe ennamba y'oli. Kyokka maama okumanya ebintu bisesa. Ate engeri gyali nti YouTuber kitegeeza social media agitegeera bulungi. Omwana singa yali ayagala omanya amazima yandirwikinza otukuggwe. Rwikinga kunze. Naye kati ate nzolineewaze. Ne kuma TV wojja omala okwogera nze toyagala njogere. Olwana n'omuntu omusibye amagulu emikono n'omumwa. Kyokka gwe eri olwana nnyo. Bw'oba oyagala otegere yogera nange mpa omukisa. Naye kaakati ku nkomerero ya byonna Mukama amuwaddemu lesson gyali yagenda kukakkanako okwo. Ayige nti ne wabaawo embeera etabuse yita omuntu mutuule wansi. Owaayi buzibu ki? Obuze n'ono naawe weeyogereko nga bonna weebali. Nga temunnajja mu kamera. Kubanga kamera tegonjoola. Buli w'ojja mu kamera bw'oti. Kati Jalia yasobola banga abadde n'abalabe nga tabasobyanga nako. Naye buli omuliro we gwaka abalabe bafuna chance. Okwogerera. Kuba woogenda kati ku TikTok oba ku YouTube. Bu video buyisaamu Jalia eggaali bungi. N'ogamba bano bonna yabasobya ddi obusungu. Era kye kukinoonyeseza nga ngamba obusungu abantu bwe bamulaga babadde baabumuterekera. Gwamumanyi because nze mbadde mmanyi nti okay waliyo YouTuber gwe bayita Jalia. Naye sigoberera byakola because tebiri mu interest yange. Abeera okwo ku mikutu alina bayisaamu eggaali. Mumumanyi ebintu byammwe. Ataisaamu eggaali naye. Buli w'ovaayo n'oyagala okomya obulamu bwa mukunja oyonoone mukunja. Waliwo abalya ku mukunja.
Gwe kyogamba Museveni mugagga nnyo fenna tulya wa Museveni. Naye ng'ate yatufuga. Naye naawe uwo gy'osula awo mukazi goko. Singa okeera oli n'akuwonoona bizinesi zo ne zigwa. Waliwo obwana bwo bw'olabirira. Waliwo bakyali bo abakulyako. Kati gyali yabuliwo ovaayo n'ogamba kasuku mufere oli kutta gundi ye. Waliwo abalya ku kasuku. Buliwo ogamba bbo. Yamwogeddeko naye. Oli omwana eggwanga lyonna lyamufera. Fera omuntu omwoyo. Jaliya embaga z'obadde olaba nga toliiwo. Okubeera mu kikko ekigambo obufere. Embaga z'obadde olaba Abaganda ze bakuba. Za ssente z'oweereza ziyamba abantu b'obadde ogamba. Era mu kino ekintu Jaliya ye abadde ng'amanyi ebintu bitambula nga we yabisuubira. Nga we yabibala. Era abadde avaayo n'akuvuma. Naye ng'ate era abagagga si bwe batyo bwe bakola. Bw'okeranga n'ogula Range Rover. Omunaku n'ajjanya kuleena essimu. Tofulumanga Range Rover ogoba omunaku. Kituufu. Kubanga mukuzza bakafaayo agenda kasuka mayinja. Bw'atamalaawo gwe ajja mmalawo Range Rover. Nga waliwo omusajja yali akagula Subaru ye n'atomera owa boda n'amuscratchinga. Bwe yamugoba wali emmengo. Bwe yamutomera n'agwa. Thank you. Baamutta emmotoka ne bagyokya kyokka ng'owa boda yamukalabuddeko. Abantu obawadde example esinga okuba ennungi. And ensobi eyo abagagga bagikola nnyo. Kyali mmengo nga nange mbaddemu. Byase byadda. Si byadda, si byadda. Like 1-2 years back. No, it could be about 4. Ziwera? Obaawo nga 2021 nga time yo we yaliwo. Ebintu ebyo tebinnaweza egyo myaka. Okay, bisobola okuba tebinnagiweza. Omugagga owa boda yakalabula ku mmotoka ye. Subaru ye mpya Forester. Akalayini ne kayita. N'agamba ba boda bakalabula. Kamugobe we yamugoba. N'agitomera n'agwa wansi. Abalaba ne bagamba onassa omuntu. Bwe yavaamu bulooka ku mutwe aba boda. Emmotoka tugyokye tugyokye. Scratch yandibadde gwerawo mitwalo egi. Etaano. Etaano. Kyatwala obulamu, famire yakufiirwa. Emmotoka gye wali olwanirira wagifiirwa. Most important obulamu bwagenda. Kyekiri kyogambye nti wa Range Rover yebakubbako iPhone. Togoba. Vuga emmotoka ogende osigaze ekyobugagga obulamu. Era kakakodyo n'ababbi badde nga bakakozesa mu Kampala. Emmotoka bagiva emabega mu budde bw'ekiro. Ne bajja ne bagitomera emabega. Ne beefuula abagudde oba ebadde nga like agitomedde ng'owa boda. Gwe n'opakuka n'oggulawo olujjojjo okwata owa boda nga tannadduka. Oli n'asimbula n'agibuukiramu. Ono n'agiyingira n'okukuba bakukubye. Kuba ekintu ku mutwe. Emmotoka n'evaawo. Nze ekiro we mba nvuga. Oba otomedde ku mmotoka yange nkulabira mu side mirror we mba sikulabye. Kati lwakuba kati byakyukamu nti bakopolo baba. Egaali njiraba. Teriiyo w'osobola kunsanga nga ndiwo nzekka. Ne we mba ng'ongambye mukunja genda kusanyusaamu nkoleero. Era mu kafo we tugenze gwe ne oba tomanyi nti weebali. Sikyayagala ebyo gyankuweemu nko. Ompaamu naye nga mmanyi wegiwunyira. Egaali enjira bye neŋŋamba naye eggaali ejjo emanyi nti yatediza ne rotureera. Ne bambuuza omanyi ya mukka oba ya waya. Awo nange ebibuuzo ne bizigwako. Anti ebintu byaffe ebibeera kati zanne osobola obeera wano. Gwe omuntu n'akubira kasi onoga ndi wano nga ku kkooti emakindye ŋŋenda kola ku mukunja interview. Gwe n'oyogera naye nga tomanyi nti nno yannoonya. True. Ogitegeera that is bagiyita informative sort of communication. Kati ye n'akozesa mangu obwangu. N'amanya mukunja alaika agenda ba mu kafo bwe kati. Kati nze we njijja nzekka ogenda okubalaba basazeeko. Now, what does it mean? Salako ojjo kimanyi. Tugenda kwekuba paka kuwulira bubi. Otuleka tu either gwe tulekawo. Oba ffe okulekawo. Byaweddemu eddembe kuba olaba eyagaggawala edda bw'atyo nga boya asobola okwagala akumalewo. Gyali yawaludda ku bintu bi. Mukunja, music agamba ki? Tuveeyo eyo. Music mbaddewo n'akayimba bakayita nfumite ndabise nfumite nfumite fumita ne mbaawo tuli mu kkubo tujja akookamanyi. Bane tuli mu kkubo tujja lubanga olukka ogenda olaba ate TikTok eruleese mwebale nnyo bakyali. Ninawo akayimba kale bakayita
akakaimba alisigala mama. Mbwenyu mirilizamu nti tebo fadinga. Bobeerawo ogeolaba oli akazuukusiza geolaba akakuze katya music of all time. So music tukyagerezaako ddala naye ebintawanya guno mwaka bibadde bingi. Nasembayo okulaba nga otwala Shiba mu Butabika. Yeah. Bwe nasemba okulaba awo mbadde nyagala kumanya Shiba ki ekiriwo. Akyaliyo e Butabika. Okay. Naye very soon. By the way, nze nobata kyaweza mwezi. Yeah, agenda kuba akomawo. Era babadde bamwe abamubanja. Mumumanyi bwakomawo. Nkwebazaako ekintu kimu mukunja. Wandaga omutima ekyo kyonjale nga kyogera. Wankubira essimu ne Zanero, ninaano Shiba omwana ono jangu tumuyise nga naye mukunja. Ate ompa omulalu kudda faino kyano. Naye Katonda akola ebyamagero. Naddamulaba Shiba ng'anyimbira akayimba ku da faino kyano. Naddamulaba Shiba nga ngamba agenda linnya nnyonyi. Nga Zanero sigirinnyangako. Katonda asobola okujja ewantu. Ne nziramu ne ndaba like era bwe bambuuza nti kyamagero ki kye walola abamanyi abantu bakola ebyamagero ne bakola kyaki. Mukunja wakole kuba nze nkakasa. Mu ba YouTube bonna wasooka kubira nze nti ofunye Shiba. Era jangu ompeyo interview omwana ono musitule. Era sewakana nagamba naye mukunja ate ompitidde mulalu oyo bangamba mulalu w'emakindye ye ansa yange. Aga Katonda. Era nga bwe wamuzira n'abalala bwe baali bamuzira. Aga Katonda. Nalaba ekyamagero Katonda alabika ali angezaako nange kundaga nti ssebo wadde otula mu kakamera eyo. Naye nsobola ate okusitula omuntu n'akuyitako byonna era Shiba yabikola byonna nga sinnabikola. Shiba yakyusa obulamu bwa alina abantu be yalwaza ebirowoozo. Ng'omuntu yasoma n'afuna diguli, diploma ne passport yagifuna. Eyo testimony ndigiwa buli lwenfuna omukisa. Shiba. Nze bwe ntubangambanga ng'oli ajja nange nina mikwano gyange ng'olaba muwala wa bbeeyi. Naye ng'akutunulira bw'ati n'agamba mukunja. Shiba alinnya ennyonyi nga sigirinnyangako. True. Nange oluusi ne mbagumya. Kyokka ate ekyewuunyisa Katonda bw'akolamu ebintu byewuunyisa. Shiba gwe nagoba ku interview. Ojjukira nti lumwali mugende ebweru. Ate nange lwe nalina okugenda nammwe nga ngendera ku mmwe Simon we yagendera ng'abekata bangamba Zanero jangu ne bamukunja kyokka nze tayimu etuuka oba nalwala biki era ennyonyi nendeka naye ng'ate mwe mwali munninyisa ennyonyi esooka Katonda yawunyisa bano bennyini we twali tutudde yayimba kayimba kayimba kikali nomarawe adu wano wennyini we twali exactly akuna mujimezi ovayo alina nyimba zeze oluzungu ya Shiba zemulaye nga alina obulamu bw'abantu ngeriyo n'abantu atunulira Shiba n'agamba kambe mukakamu luli kya mukama asobola okyusa obulamu asobola okyusa then ne mukunja Shiba era n'atulaga mukunja omulala okuva ku oli omubanda omukubi ku muntu ate n'afuuka rehabu center muntu ogu mukunja ekyo nakyo ndowooza kyebaliza Katonda because Katonda alina wakwata omutima twali nakulabye mu bino ebintu bya jali ya woldanga ngamba naye nedda omusajja ono yakyuka n'obuviri n'abusala naddayo ne kusomera era ndowooza interview mugirabye oluzungu omusajja lwafa omuusi kati no oluzungu si lwemakerere olwo lwawa had my English writer from my primary 7 because in my primary 7 I was the head boy. I thought you were the head teacher. No, that was Cornerstone Primary School in Uyikwe District. From there, I proceeded to Cranes College. Senior Secondary School, it is found in Nangunga, Uyikwe, after Nkokonjeru. Okay. Then I was a prefect throughout my school journey. Okay. In Senior 1, I was this Bero prefect. Timekeeper? Timekeeper. Okay. Senior 2, I was the information prefect. I contested for assistant speak of the school. Okay. I failed. Then I took the other post. Information. Yeah. Then in senior 3, I became the head boy. Okay. And that school had the policy that the head boy of this school must come from HS. Yeah, HSC. And very many other schools do it like that. They don't allow someone from Olevo. You became a head boy when you were in Olevo. For us, we challenged the teachers. Okay. We told them,
Why do you say that it is a must that the head boy must come from HS? They couldn't allow anyone from O-level to contest over that post. So he told us, put it open. If you say that... Let the voters decide. That was it. Mm. Boy, we went into the... You became a head boy in O-level. Yes. That was from Firi? I broken that record. Okay, you broke so the record. So after there, I wanted to finish my O-level from that school. Then I had a girlfriend. I had a girl who loved me so much. In school? She was called Nantongo Annette. She had even changed her name. She was calling herself Danet. Because me, I was Sempija Dan. She was Nantongo Annette. So she got Annette. She combined it with Dan. Dan. She got Danet. Danet. She got all of her books. She wrote there, Danet, Danet, Danet. So now, where is Danet right now? The teachers started asking her, what is that? She could be open and tell them, I love this guy. Okay. The other guy was very open. So the school wanted to give me a suspension over that. What I did, I persuaded my dad to change me from that school. They took me to another school. It's called Bishop Nkoyo Senior Secondary School. It's also found in Matale. Okay. Matale, Bikwe District. Yeah. So reaching there, I found brighter students, leave alone the other one whom I used to be with from Gwen's grade. Okay. But I guess by that time it was Mukono. I know. Before it was named Bikwe. Yeah, it was Mukono. Yeah, it was Mukono at the time. Yeah. So in senior four, at that school, they couldn't allow a candidate to contest for any post. So there, I just concentrated in my academics. Okay. I got a first grade in senior four. Okay. And my dream was to come to Kampala, to get any school in Kampala. And my daddy had an opposite, like my daddy never wanted me to go for HS. You wanted to branch off into technical diploma, something my like that? My daddy is a veterinary doctor, a local veterinary doctor. Okay. So he wanted me to go and do that. To do vet. My dreams were to be in Kampala. Now, I saw someone trying to tell me that I go and be a vet. I couldn't do it. So me, I insisted. I told him I want to go for HS. He refused. All right. I got some other people to help me convince him. Now, as he was still there, the results came back. Senior four results. And you know what? Those districts are far away from this side. It was very rare for students to get first grades. So they put me in Wukid. Hey, even appeared in Wukid. My daddy was somewhere. Deep with his friends, someone came learning. Mutabani wabo gere wuno mumawulire. Mumana banange wuno. The person never knew what they were really writing about me, but he saw the peak. Mchala abantu basoma mawulire tebasoma. Balaba bifanani. Yes. So that was the scenario. Now my daddy took time and read. Oh, he came back home. Hey, my boy. Now from there he took me to that same school. And I did my senior five and senior six. In senior five, I contested for head prefectship. Did you win it? Okay. That school had the policies that to be the head prefect of this school, you must be coming from Grovimo, PSA, and that was another club. Those clubs where students are very focused to Jesus. Okay. Drama clubs. They had Grovimo, no sex before marriage. Okay. What are you talking about, you man? Those students could behave like their sisters. So were you in Grovimo? Those students of Grovimo could behave like their brothers and sisters to Jesus. Uh-huh. A mere touching her skirt like this, suspension. All right. So did you join Grovimo? I couldn't join such nonsense. Okay. Me, from my childhood, I was a stubborn guy. Okay. I couldn't go to such nonsense now. So how did you win the head prefectship? So, there was a very big contradiction between among the teachers. Christian teachers were saying, this guy shouldn't even appear on the ballot paper. Okay. Then the other one told them, yes, allow him. Of course he won't win. It is a sure deal. He can't win. Okay. Now they put me on the ballot paper. They surprised them. Now, by that time, I'd got to understand that the majority of the students were fed up of this Grovimo, whatever nonsense. Okay. So,
Me, during my time of campaign, I told them, no one should restrict. Yes, we shouldn't couple, we shouldn't do things of that kind. Mm. But again, these people shouldn't bland it so much, as if they have never had sex. These teachers whom you're seeing here, telling us don't do this. Mm. These people after teaching us here, they can't have sex at night. They can't have a blast. My God, Jesus. Mm. Now, these students of Grovimo, for them in their minds, they thought that these teachers, the way they act, they don't even do sex. So you are saying now, you had campaigned and told the Grovimo students that these teachers at night, they can't have a blast. I changed so much the other people, those students of Grovimo. Mm. I changed their minds so much. Because they used to see the way these teachers act as if they are the brothers of God. Okay. So they thought teachers don't do certain things. Me, I told them. So you enlightened them that teachers also go and do this. Opened up their brains and minds. I told them, if they condemn sex and coupling to this extent, and you think they don't have sex at night, how comes they have children? Yeah, that is what I was going to come to. Like, how do they have children if they condemn it? By the maybe they were condemning it for a certain age. You know, you know, the way we used to see some people acting in the society, we used to think differently. Mm. Do you know, me, at my younger age, I thought my parents don't go to toilet? Of course, every African child back then, we used to think grown-up people don't go to the toilet. Even when I was in senior four, senior three, I had my girlfriend, that Nantongo. Mm. Me, I felt Nantongo doesn't go to toilet. Because Nantongo. What made you think Nantongo doesn't go to the toilet? For the time I saw Nantongo, the way she used it to act at school, the other girl, you could think she doesn't defecate, she doesn't gas. Some people can act like they don't gas, but they hide somewhere and they gas. Even our head teacher, even up to now, I still think that guy doesn't gas. But someone told us that he can gas. We had a mathematics teacher, boy. The other man you could think. He's a Grovimo student. Some people can act very perfectly. So you enlightened them, you opened up their minds and brains. Did you get the vote? But now from there, even the Grovimo students gave me the votes. I became the head prefect by mistake. Okay. Every person used to. Now even the OBs who used to come back to school, they could ask, who is the head prefect? They tell him, that lousy guy. Everyone wonder what happened. What happened to this school? What happened? Because the other school has the OBs who are very like, they also act like Grovimo students. From heaven. Yeah? Like, yet outside the school they are very poor. Mm. Now they could ask, is this the HP of the school? Mm. They told them, he's the one who voted this guy. And how did he appear on the ballot paper? Okay. They told them, the story was, of course it was funny. Mm. And to make things worse, for me, my year, the previous years, like 4 years, all the head prefect, all the head prefects. Mm. Former head prefects. Former head prefects. Yeah. Were suspended over coupling. Yet they were from Grovimo at the time. Yet they were from Grovimo. Now I made the record. I served. All your year? Without any being suspended. Now, every person came out and said, later we should stop judging people according to the way they behave. Yeah, just like I tell people, don't judge me by the way I look. Yes. I might look like so, but I think I'm one of the most disciplined people. Yes, and people, when someone sees you with those hair or whatever, they say that is a Muyaye. Keep your phone safe after seeing you. Mm. But they forget that they are these people who put on suits, expensive suits. Corny men. They are the ones who store people's phones and whatsoever. Mm. So, and at the end of it all, still, my performance was good. In senior six, I got that year. It wasn't, it was ranked out of 20. Out of 20? Yeah. Yeah. I got 17.
It's not bad. Yeah. Why did you get a government sponsorship? I'd never registered for the other, they call it what? There is what you registered for. Yeah, we used it to pay 50,000. I asked my dad, give me 50, I pay. Mm. So that I book for that. Mm. My dad didn't. And don't know if he never had money or whatsoever, never gave me money. Okay. So I performed well, but I couldn't go for government. Okay. I tried out Chambogo. Mm. It was me paying for myself. I studied just 1 year. Mm. Then I asked for a dead year. Yeah. I went back. I was selling Mokeni there at Chireka. Those people of Chireka know me very well. Okay. Now Chireka Banda. I went back for music, what. Then later Mama Fina came, promised me to pay for me. I was about to ask, what happened to your university journey? You cut off your hair, you enrolled into campus, you told us you are not doing any more interviews because you have to concentrate. What happened? Eyo story tujja jikola lulala, era nyongera okulaga nti abantu abafaanana jalya banji. Era n'ogwa mukisa bagwekiikamu baateekawo emiziziko mingi. Really? Yeah, abantu abafajali atali yekka abamufaanana bangi naye ng'ate balaga ba buvunaanyizibwa nnyo. Naye that will be a story of another day. Mm. Yeah, but still I got someone who told me Mukunja, your studies should go on. So that person is helping me. Mm. Yeah, somewhere doesn't want to appear in camera, but is doing this time that. Is it him or her saying I don't want to appear in camera or someone else is telling you? No, they are please not. Even this time don't appear in camera. No. Then down 2-3 years we come back here and somebody is saying I paid for that guy and he never thanked me. No, let me tell you this one. Mm. There are very many people, rich people, good-hearted people who are helping others, but silently. Silently. Yeah, yeah. These ones who come in camera, they make it, and for you, you get to think that everyone who helps comes in camera. Mm. There are those who can. Someone can give you 10 million and keeps quiet. Yeah. And others can give it to you. It has happened to me. Somebody has given me 15 million and. No, let me tell you. What one has kuwa na mala na manyanti wa mulimbi. Che wa mugamba siye chongo ziride. Mm. Era na atajia mkamera. Na agamba urede umutima. Namua. Mm. Now, jali ya buwaba yali ampande. Mm. Oba zikozechi, oba zigenzechi. Buwaba wabade wajie kumutima no wayo. Wawayo, you don't need accountability after giving. You understand? Mm, you that, give and give. The so, action of giving. Bana wa kamera. Biba birala mwa ba bala birala na yata tabigamba bantu. Mm. So that was it. I think for today. For today, we can call it a day. Njagala sivula bantu bano tanu. Eh, basivule. Kopolo. Yo, egali eje etu sivuleko, over. Egali eje mbozeko. Obe gali te yagala kumbozako. Egali lero jireke. Jireke, okay, okay. Mm. E, riyajyo balaba. Amamaki nga sange gali ngetambu demulu wajiru waje ngambe yeno. Atolo uzaba alieni wachi aliwa atambula yeka. Waba maki nga. Baku sange yo baku kuba. Walugwe baku virao kuchiba ati kumpi kumuta. Goyoka ibla kabadia. Kati enkola ya wabunabula mbwetu ba motuka Ngane waba girlfriend ya kuyisi. Bali no kujirako. Okay. Waluwa mkwano guangali nasana. Waliwo muyimbi wano munene sigenda mu menya linya ya muyitanga ze bagire mu jigijigi enkudi baba usabe tolole baba usabe tolole tolole chitanda kale omwala abetolole no mu butoke toko obuberawe ngenju yo mwala weriye eriye bitoke ne bali waliwo banayiberi ekitundu kyonna kyali kubunkenke nga bali omuwala ne bagambe enkudi eriye yevuga Eri kuyimba ozambe. Ngo mukulu ayingi denge eri ozambe atambula. Okay. Kati zo, buno bulamu bwetu ba mutano, kyovola bolusi tufa tuli baavu. You spend a lot yet you get little. True. Yeah. Anyway, this is the final channel B in the not over the no mukunja. Tasira, nga nyonyola ku nsonga eno eyajja ewalda na sente na bikikiki. Ayogedde amazima, but all we learn nti woba osazeewo oyamba omuntu muyamba okite. Muyambo chite, then ati tukozesa third party, kuwo jatandika okunnyonnyola nnyo. This situation would have been solved kuba Mukunja simu ye kweri. Yeah. Singa baagamba Mukunja million zizo 10 wejjanjabe, singa yazifuna aka message, like tewandibadde mukati bigeze ne biwanvu abanafa abali ku kyeyo. Family nungi naye family zino nazo zikuyiyo nga abana Uganda abalawe bakuyiya.
So yinza okumenyeka nnyo omutima n'ogamba abange bennyini ate be badde banjiya. Gumenyeka lwakuba owaddeyo nga tokkiriza nti mpaayo waayo kiveeko tegujja mmenyeka. Kale, good afternoon channel kobadde. We out.